Enteka tekeno ya abayizi abacha asoma kumutendero wa diploma ne bachelors ate wamu nabo abakatikirwa tuchimanyi bulungi nti omuyizi acha asoma alina okutendekebwa nasoka nateka mu nkola byasomye ate naddayo neyongerayo ate n'oyo abaye akamaliriza okusoma naye alina okugenda natendekebwa nakuguka bulungi nasobola okubanga maaso awo asobola okubanga afuna omulimu. Omwaka guno omwaka gumu oguyise emabega tututte abaana abawera ataano era ng'olunaku olwaleero tugenda kutwala abaana abalala bana. Tuyina enteekateeka ey'okulaba nti nno tuyambako ku bayizi ab'enjawulo okugenda mu pulogulaamu eno egenda okubayamba okwongera mu maaso emisomo n'okwongera okukugukamu ebyo bye basome tekesa mu nkola ebyo ebitono bye baakayigako oba ebingi bye bayize. Tubadde tusoma nga tetu oluusi machines zibula ze tukozesa okukwatako n'ebintu ebimu ebiri modern tubadde tetubeera exposed nga we don't get in touch n'ebintu ebyo kwe kufuna opportunity eno. Ebadde challenge okubeera nti machines ezo ezimu ku college teziriiyo. Kati netwesanga nti an opportunity eyaletebwa EduServe Education Agency etuwa guni obugabe okubeera nti ogenda ku experiencinga gundi ezo okubeera nti ozikozesa n'okubeera nti you are given an opportunity to have hands on